بسم الله الرحمن الرحيم الشيع أو شيء كان شيع من حيث اللغة مرلمي تعني الفرق وطوائف المختلفة amakulu kitegeeza ekigambo kino ebibinja bekiba kimu bakita kibinja naye ekigambo kino mukiri mu bungi jamu akategeeza ebibinja watawaifu n'ebibayi usegedde ekimu kiba kibayi ebibayi biba bingi babita bibayi usegedde almukhtalifa ebyenjawulo ebyawukamu usegedde wa atba'u al-ashkhas al-mukhtalifa usegedde wa atba'u al-ashkhas al-mukhtalifa sorry al-mukhtalifina musonyimuka tono wa atba'u al-ashkhas al-mukhtalifina n'abagoberezi b'abantu atba'u al-ashkhas al-mukhtalifina abagoberezi b'abantu ab'enjawulo usegedde ab'enjawulo kati wano aganti watba al-ashkhas amakulu abagoberezi b'abantu ashkhas jamu shakhsu omuntu usegedde kati abagoberezi abantu ab'enjawulo mukhtalifina bawukamu tino agobera gundi wala hadha agenda maaso n'okubeera nga annyonnyola fa inna amakulu okusinza ku bino byawadde fa inna mufrada hadhihi al-kalima ekigambo ekimu amakulu g'ekigambo ekimu ekigambo kino kiba kimu ya amakulu yaani amakulu gaba gategeeza ki man yattabi'u madarasa omuntu abagoberera essomero enjigiriza nga wono gamba nti abagoberera madarasa tulukulafa segedde abagoberera tulina madarasa tulukulafa ne madarasa tuki shia tabagoberera enjigiriza z'abashia n'abaganda nabi yasikiza n'abagoberera enjigiriza ez'amasomero ki ga busunna bagamba nti nabi yasikiza ne bantu bakhalifa kyagamba nti awo ashkhasa muayyana oba enjigiriza z'abantu abeyawudde mugiri enkulanga eyo hadha agamba nti hadha huwa almaana allugawi ago nno ge makulu g'olulimi mu lulimi likalimati shia ekigambo kino shia walakin lilafudhati shia ekigambo kino shia kyennyini maana akhara gakina amakulu amalala fil islahi mu makulu ag'omumateeka getagisa abamanyi gabagenda nago nabbi galuubirira ala tabaraka gategeeza sigali gali agaluubirirwa nti abantu gurupu erinako ekintu ekigigatta oba ndowooza za byabufuzi oba ndowooza za kino oba za nzikiza ddiini oba kino kyo kigazi genda eri mu bitabo bya loga tusegedde kutubu loga ojja kusanga nga ki oba lisanul arabi gwe bonna bonosanze okubeera nga wekola ki ofunuza bangi nnyo mu bitabo ekigambo shia agenda okitunuulire tusegedde amakulu ekibinja ekirina enzikiriza endowooza emu gye kikkanyako siisonga endowooza ya byabufuzi oba ndowooza akira mu nzikiriza ekyo kibeera usegedde nogenda maaso ebyo mu lulimi ebikozesebwa naye kati wano mu mateeka agagalwa ganabbi wabakyogedde ategeeza biki bitugendako kati saawa eno oba nakikozeseza abayagala ki kitugendako esaawa eno makulu ekibeere nga kitegereka bulungi wetegeeze bulungi mwagalwa kyagamba nti makulu ano ago mateeka fahuwa yutulaku amakulu gano gaba galeetebwamu nga kiki twagala gakozesebwa ala man yattabi ku muntu agoberera amira almuminina aliyan omukulembeze w'abakkiriza ali ibn abi talib alayhi salam segedde gwategeezaamu waishaiuha makulu namugoberera namutambulirako nga ye imaamu we wala yasihu era agenda mu maaso gundi eno ku nsonga yemu eno agakirate kikirungi si kituufu nako eddagala usegedde anakhuluta baina almaanayaini okutabula wakati w'amakulu abiri allogawi wal istilahi amakulu ag'omumateeka ag'olulimi ng'olulimi newana agaluubirirwa mu mateeka nabbi nga badde ayogera ku kigambo kino ngetugenda okulaba abamanyi b'emirundi ebiri n'abavunuzi ab'obushia n'ab'obusunni n'abanahadisi ab'obushia n'obusunni babategeeza ki kubanga twagambye nti obuzibu obuliwo oleeta banno okwetta nti abo bashia mubatte ne babominga ne babatta olaba oyo noona gwe yonoona olw'obutamanya okutandika okusomesa abantu nga toneetuuka
ogwo buzibu obumu obulubiridwa obuzibu obukubiri bw'oleeta ogaana abali ebweru w'obusiraamu ate banabo omunda bw'obusiraamu obalevidako kwetta ate ogaana abali ebweru w'obusiraamu ate nabo okusiramuka lwaki kubanga ekigambo kino Katonda tabaraka wa taala yakikozesa kuwa ekitiibwa Ibrahim alayhi salaam surati Swafat n'okuwa ekitiibwa Musa ku bagoberezi be. Olabye wetegeze bulungi mu surati Swafat nga tusomesa ensonga eno. Olabye surati Swafat tabaraka wa taala wano ng'ayogera kuwa ekitiibwa Ibrahim aya 83 wa inna min shi'atihi la Ibrahim mu bagoberezi be w'ekitiibwa Nuhu avaako ku aya ezivaako waggulu ava ku Nuhu nga wayogerako nti Nuhu bwe yali nga ali ku tawhidi kwawula Katonda amenya shiriki tayagala bimugatako kintu Katonda n'ekintu kirala n'agamba mubakwata ekkubo eryo mu tawhidi okwawula Katonda nga shiriki amumenya n'amenya ebisanamu ye Ibrahim ow'ekitiibwa jjajjaffe alayhi salaam. Otegeeza kakati gwe wakifuna ensifuna ya munnaffe ono gyeyaleese baabuwe ng'atabula wakati w'ebigambo bino amakulu agana ag'emirundi ebiri nga gatwala kyekimu segedde oba otegeeza Katonda agambye nti mbagoberezi segedde abali kuwa ekitiibwa enkola ennungi ya Ibrahim ate naffe natukutya ennolekyo mugobere Ibrahim nammwe mugobere Ibrahim ffe tugobere Ibrahim enkola ya Ibrahim eddiini ye ey'ekitiibwa muze aya nfaafa tuli bashia agamba kati goba otegeezaamu nti mubatabula eddiini ye Ibrahimu ate olina ekizibu olabye obuzibu okusomesa Katonda etuuka nti mubatemaatema eddiini ye Ibrahimu olabye oyonoonya amakulu ga Qur'ani gw'ekitiibwa nabali bagaana abamadiini gali amalala nga ag'ekiyahudi abagobera Musa agafa nekinaswala agobera Isa ag'ekikristaayo osegedde n'abalala n'engobereza zaabwe zirimu endala enfaafa n'abatalina ddiini tabange kubanga nabali bava dda nga bonna beesunga Ibrahim bamuwa ekitiibwa wadde baabula titemugenda mwebawulira abalokole abasiraamu tembagendamu lwaki Ibrahim tebamuwa ekitiibwa kati senga awulira gwe agamba bw'atyo afunula bw'atyo nti kubanga senga oli amubuuza nti lwaki ogwo omulokole otugaana ogenda mu busiraamu nkubanga nakwatidde omusiraamu alinga ng'olwo gwe yayogedde ku mukutu gwaffe nkufunda ekigambo nga tokitegeera bulungi ng'owayira banno bw'otyo n'okuvuma ovuma bayita mashitaani ekyo si kirungi abamanyi basika bababaka seka munange wulira abamanyi basika bababaka Kur'ani egaana okuvuma otegeereza nabbi tomukiikanga akamwako ate si kakyafu amakulu nabbi mutukuvu mukume mufanane obere muyonja akamwa yajja kujjuza mpisa subhanallah yajja kujjuza mpisa musi ayo bowulira empisa tozisula nga tolungamya no ayigiriza abafunda empisa ate kati boyigiriza nga go osomesa bwosoza bwofuma bwotuma abantu boyita abantu amasitaani ate obutuuka kuki olabye nawe tebetaka kumala kulungamya ate olina obuzibu. Kakati wano bagamba batya bano bagamba nti temusiramuka lwaki bajja gamba temusiramuka lwaki nga bawudde enzivunulayo gwe kubanga bagambye nti ekigambo bushia nti manya Ibrahim Katonda amuyita mushiya amuyita mushiya tiye ate nga omushiya kitegeeza omuntu atabula amadini ti Ibrahim atabula amadini awange Ibrahim yayimirako amadini gonna segedde eddiini eno ey'ekitiibwa nabbi ku surati Kasas aya eye-15 ey'ekitiibwa Musa alayhi salaam nga gwaliko hadha min shi'atihi abagobezi ba nabbi Musa babayita bashia segedde nabbi Musa asanga bano balwanagana ow'okulugala lw'engobereza ye amuyitamu kano abayita bashia bagoberezi kubanga Musa yamtwa amenya masanamu akola tawhidi nga Ibrahim jajawe mwava ngazaliwa mutumbo ya Sara otegedde mukana bi Ibrahim kale bamugoberera bashia hadha min shi'atihi onalimba shia katuyagala gamba nti nga oba okufuna entaputayo nti Katonda atugambye tufunudde ekigambo ekitegeeza obushia nti akitufunudde nga koseno aya musota nami ategeeza abatabula amadini Isa ne Ibrahim ne Musa oba olika ekizibu oba otabula nnyo kale wetegereze bulungi omukutu guno gwa kitiibwa baabuwe uti oluŋŋame bw'oba tomanyi kintu si kamogo gamba simanyi
buuza omuntu baganda bweyagala mukwatagane nti owange tutereeze gweno ayama mugivunula muti nze mbadde ntegeera bwe nti bakutereeze kati olabye bali bagana okuyingira abali ebweru w'eddiini ate nabana abali munda obatemaganyiza nobagamba nti mwekube abo mubatte emizikiti gyabwe mugitwale ng'abawahabi bakola mu nsi bagenda ne bawamba emizikiti gy'abantu bano bannabbi abashiriku bani gavumenti ezitalina nsiraamu nezitawulula tikubanga bashiriku ate lwaki balumba emizikiti gyabwe genda ozimbe negijjo ensi neeri omuliro nga gwa kiwahabi ya rabbi Mwenyezi Mungu atutaasa abalungamye bajjeko ekifu abakozesa kujoga nga bagenderedde abadiza enkweza bwe mu nnyindo ekyo si kirungi abagalwa omuliro si mulungi weewaawo kati mulimu abawahabi abalungi alhamdulillah bagamba abakuba naabwe nti bannange tususse omuliro tugende mpola mugambe namwe mufuuse bannabidia mugoberedde bali eri buli kimu kufuru shiri bidia tugenze nnyo bannange abo Mwenyezi Mungu ayongere okubalungamya namwe ate abalungamya okutali wamu kubanga ekigendo kyaffe ffenna tuli bandemu ya Buisiraamu wakiri Adamu ne Hawa Mungu atulungamye wetegereza kakati wano olabye obuzibu obwo nekyokubiri ku ano ojonoonya amakulu n'okyusa ebigambo nga soti mu mutahana kanda wayogera ku bayahudi nkola kiyahudi okukyusa amakulu kanda gayagala gwe nowetagaga olwokutugenda ebigendererwa byo enkola ebya kiyahudi munnange tokigenderangako situufu nako eddagala olabye situufu kakati wano kiba kitegerekese bulungi baabuwe ekigambo wano tugende ku basunni abasunni bagamba ki nga bali kuki ku kigambo kino ekigambo shia kitandika ddi era awo kitandikirawa wetegereze bulungi jangu era mu sotul bayina segedde sotul bayina ejja kuleeta nga ajja kuba nga tunyula bulungi nnyo aya enezisembayo olaba bisimillahi rahmani rahim aya 7 inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya mazima ddala abo abakola abakkiriza ne bakola emirimu emirungi abo nno be bantu abalungi abasinga mu bitonde bya tabaraka wa taala obulungi bagamba bamanyi nga bali ku aya n'ekitiibwa abasunni gwe tubadde twagala wano omuvunuzi ono gwe tulonze ku peegi 454 gwalina ekitabo kino tafsiri eno genda ku mutwe ajja kwegenda eno ku buhuth ku research eno ng'akola ali ku research eno gyakola gyawandika wano ti buhuth usegede research zakola okulungiza kwanonyereza kwatuseeko ojja kulaba wano bulungi ngaleeta nti ali alayhi salam wa shi'atuhu khairul bariya gwe mutwe gwawo nti bye bitonde yeena alina abamugoberera bye bitonde bisinga obulungi tabaraka wa taala mutegereza kati wano waleeta aboogezi abanene ab'obusunni abazi hadisi abaki n'abazi tafsiri wetegereze bulungi ajja kubalaba wano nze ajja kwogerako batono wano aleeta agamba nti ulaika hum khairul bariya aleeta wano agamba nti ebitabo bingi nnyo ebyobushya n'obusunni agamba riwayati mpitirivu nnyo kathira jidda biturki ahli sunna fi maswadirihim alhadithiya almarufa ebitabo bingi nnyo nga n'abogezi banjawulo makuba ag'enjawulo mu bitabo byabwe bimanyiddwa ate era tusegedde nga baliyita wano ku nsonga eno nga bagamba ne wahakadha nabwe kitate fi maswadiri ashiiya n'ebitabo byabo shia nga bavunula eno aya ulaika hum khairul bariya nti bi annahum bategeeza mu bantu bano tusegedde subhanallah batakanda yalubiriramu ali n'abagoberezi be alhakimu alhasakani annisaburi omuhadithu mukulu nnyo nyali mbabogezi bahadisi abanene nnyo eri mubusunni wetegeze bulungi osegedde amanyiddwa filikarni alkhamis alhijiri yali mulembe gwa 5 mukuva masenguka ga nabbi sallallahu alaihi wasallam alina hadisi mpitirivu nnyo mu kitabo kye kimanyiddwa kiri mashuhuru shawahidu tanzil kibajita shawahidu tanzil nnyo nga aleeta makuba ag'enjawulo hadisi nfafa yiri 20 kusegedde ziri mugenda yiri 20 ng'aleeta hadisi zino zijja ku Ibn Abbas agamba nti aya eno wemala okukka gye tuliko yennyini gye tubaddeko inna alladhina amanu paka weekoma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ali qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ali makulu nabbi ombaka yagamba qala rasulullah li ali nabbi yagamba ngagamba ali huwa anta wa shi'atuka yegwe nti n'abakugoberera
taati anta wa shi'atuka ogenda kujja gwe nabakugoberera mu kiyama kula kiyama radhina mardhiyin segede nga tabaraka wa taala kubanga tabaraka wa taala agamba nti aye negena maaso nti abantu bana ebitonde ebisinga obulungi ku paaku ey'omunana sura enji tuliko bayina tijazaahum empeera yaabwe inda rabbihim ey'omulezi waabwe tabaraka wa taala jannatu bayinayo majana adni ge bayita adni tajiri min tahatiha al anhar gakulukutya wansi